Abatuuze bategeezezza ng'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bwe byeyongedde nga bakyala kimpadde abanywi b'enjaga ssaako abakwata bakazi bakozesa omukisa guno okutuusa ebikolobero ku bannakyotera. Bano balaze obutali bumativu olw'abakulu mu Town Council okusigala nga babajjako empooza n'omusolo oguyitiridde kyokka nga tebakyakola. Basabye abakwatibwako ensonga naddala mu by'okwerinda okubongera obukuumi naddala mu kaseera kano nga bali mu kibululu. Samuna ebikikwatako batuyambe balooze ku kitundu kyaffe kuba kivaamu omusolo gw'amaanyi. Tusasula layisinsi ya kanso, tusasula bumume, tusasula bbiiru z'amazzi buli kimu. Nabbali saaki nenakikolera ki kwe tujja akasente ak'okulya ate otusolooza era batusolooza bakanso bakyajja. Kazi bwe gatabeerayo tusobole okufuna obukumu obusobola okutuyamba. Ekibi tosobole okubeera wano w'abantu saawa 12 abaana bajja ne bakola ki ne bamenya. Ne batukwasaganyizaako nti mutufune akasente ka transport tubatereezeeko kye tusobola obatereezaako. Eri emabegako awo tuzze tusonda n'ofunayo ekyoyina 12,500 n'omugambe za transport ziiyo oyakamu nnaku 2. Okusinziira ku ssentebe wa California Zone Joshua Matovu, ab'ebitongole by'amasannyalaze kyewumeme be bavaako obuzibu bw'okuvaako kw'amasannyalaze nga bakozesa ebintu ebifu okuli zi waya ne transforma ebikadde. Either batwongereko capacity nene oba tufune transforma nga 2 tusobole okukola ki, abantu basobole okuganyula naye eneemu tejja kusobola okugiteekako, tesobola na kumalako nnaku 2. Yafeeyo yetuleetera ebyomwanikadde nga babisinga okusindika ki kazigo ne babisinga kalangi ne biwubira ne bibanga ebipya naye nga tesookedde biki bipya. Tugisaba kutuwa transform empya singa batuwa empya okusinga ku population n'abakozesa amasannyalaze ejja kuba esobola okukola ki naye twabasaba lwa kikumi. Wabula kalondoozi w'emirimu gya umeme mu bitundu bya Masaka Richard Mawejje atubulidde nti ensonga y'okuwa abatuuze b'ekitundu transforma empya bagikolako kyokka n'alabula ku bikolwa eby'okubbirira amasannyalaze. Bajja kuba bafuna amasannyalaze naye beegendereze abantu bwe balipootingira obuzibu obutuuse ku masannyalaze balina okuba nga gakola ki nga biba abatuufu, so bagumiikirize amasannyalaze bagakozese mu butuufu. Awo tugeze transforma endala nja kujamba yitemu mbanyonyole kiki ekirina okukolebwa, kirabika tebanna bakitegeera ekirina okukolebwa. Balipootinga buli muntu, waliwo abantu betuyita bakamyufu oluusi batuleeta obuzibu ku masannyalaze transforma zaffeezo. Ekiba kyetaagisa transforma endala ng'obagamba nti abakasuma bagamba nti twaba beeyongeddeko, ekyo nakyo kijja kukolebwa. Tukisaba gavumenti ebeekikolako ne bafuna transforma esingawo. Bwe baba kyetaagisa kukitereeza butereeza nakyo kijja kukolebwa.